Uganda Boxing Champions League zizemu okuzannyibwa ekiro ekikeesezza olwaleero era abalwanyi abasoba mu makumi abiri be babadde mu nsike ku kisaawe ekya Lugogo Indoor Stadium. Olulwana olubadde olw'olunaku lubadde wakati wa Ukasha Matovu okuva mu Lubya Boxing Club ngattunka ne Owen Kibira owa Lukanga Boxing Club. Olulwana luno nga lubadde lwa buzito obwa kilo 6.7 oba buyite Walter Weight lugenze okukomekkerezebwa nga abalwanyi bano obubonero babugabanye oluvannyuma lw'okugwa amaliri. Twogeddeko nabo ne batubuulira olulwana nga bwe lugenze. Ajaji wa watu webakisazeewo naye era wakyali oli match wakulina obaka omuwanguzi obwo twagala draw. Nange kimpisiza ubi. Muzannye bulungi nnyo baada kye bayita omukwano kuba gyonna gitadde mu laavu ne mpulira nga nakubeera bajaji nga kye basazeewo nze ŋŋenda nakyo. Win gw'obadde ogisuubira. Iii era win yeeraga. Ekyo buli mwagizi akimanyi. Just wakuba simulaze bulungi kati nabo ne balaba nti nina okuddamu ne mulagako. Nenga mu byonna ne bazaako ki wange kuba yakola ekisinga. Eno ye ssabbiiti ey'omukaaga ng'empaka za Uganda Boxing Champions League zizannyibwa era abalwanyi abalala abadde mu nsiike Nkulunziza Brian awangudde Candy Meron, Lubega Roland akubye Shafik Matovu, Kemis Ibrahim awangudde Ashaba David n'abalala.